Buli wawulira akagomaako omanya bumanya nti programu ekitiibwa kya Buganda yebeeyingiddewo ate era nga n'omuweereza taba mulala nze Junior Sadati abatuuse ku buno obudde okutuusako programu ekitiibwa kya Buganda. Kantwala mukisa guno okulisaayo abantu mwenna abatindize engendo okuva ebule n'ebweya ne mugenda mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery’e Ssese okusobola okumubugiriza ng'ajaguza amatikkira ge ag'omulundi 2022 ng'alamula Obuganda nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Okuzaako akatono emabega sabiti ewedde twali mu programu yemu era nga tutunuulira essaza lya Ssaabasajja Kabaka ery’e Ssese era nga twatunuulira entandikwa ebirungi ebyafaayo n'ennono ebiri mu ssaza lino era ebimu ku ebyo bitwala basabiti ewedde bye bino. Munange ebyo nana sigenda bikudiramu wabula nkugamba nti olwaleero katunuulire amatikkira ga baffe ayibeene empologoma ya Buganda. Jjukira nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yatuuzibwa ku Nnamulondo ng'ennaku z'omwezi 31 ogw'omusanvu omwaka 1963 era ng'emikolo gyonna gyali wali ennaggalabi. Nkugamba nti mwaka guno ogwa 2015 Ssaabasajja Kabaka lwawezezza emyaka 2022 ng'ali ku Nnamulondo ng'alamula Obuganda. Programu ya Buganda ezze ng'ejijaguliza mu masaza ag'enjawulo era ng'omwaka oguwedde yasiima emikolo gino egy'amatikkira ge gibeere emawogola era ng'ebyaliyo byali biyitirivu. Munnange gwe oba okyali ku ebyo ku guno omwaka yasiima abeerenga ajaguliza wamu amatikkira ge ag'22 mu ssaza lye ery’e Ssese. Guno gubadde mulundi gwa kusatu ng'omutanda asiima okukyalako mu ssaza lino. Ennaku ezaakulembera amatikkira gano mu bifo eby'enjawulo mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery’e Ssese byonna byayoyotebwa n'enguudo ne zizzibwa bujja nga beetegekera empologoma ya Buganda w'enaayita. Wabula ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'omusanvu olunaku olw'okuna empologoma ya Buganda yatuuka ku mwalo gw'ebukakata era bw'atyo n'alinnya ekidyeri ekyali kyamulindiridde dda. Wabula jjukira nti engeri ekidyeri kino gyekyali kitambuza abantu abeene okuva mu bitundu eby'enjawulo basooka ne bakiyimirizaamu okumala essaawa ssatu nnambirira nga bali mu kyekebejja si kubanga omutanda atuukibwako obulabe. Banmalo okukyekebejja omutanda yasiima n'alinnya ekidyeri kino era bw'atyo n'atandika okuseeyereza ku mazzi ag'ennyanja Nnalubaale.
waita kasera mpawe kaga ng'omutanda agobe bumale ku mwalo gwe Bugoma. Wanono munnange nakulabira essanyu eri abantu abaali bamulindiridde ssaako n'abo abaali ku maato nga bagabonga gadde eno gadde eri. Chavadachi empologoma ya Buganda nerinya kurukalu kumwalo guno yayinzibwa ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga era bw'atyo n'amwanjulira abaami be ab'ebitiibwa abava mu ssaza ery'e Ssese. Bw'atyo Ssaabasajja Kabaka yatandika okutambula mpolampola nga bw'abuuza ku bantu be ssaako n'okubawuubira. N'ayolekera ku ssomero owaali wategekeddwa emikolo egy'okumwaniriza. Wabula eno yatandikirawo okulambula abantu be ssaako n'okujjanjaba abantu endwadde ez'enjawulo. Namulondo tulala mula katulinga tata balota okukula pote wala basanyu na ye uyo namula unibe tuchukira enakuja talaba ila bwatyo olwamaliriza nayolekera olubirirwe asobola kuumulamu ali mulubiri ala mula oli masomo tumusata oli kabetu wabula era ku lw’okutano ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu ogw'omusanvu 2015 Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga yeyasooka okujja awali wategekeddwa emikolo era bw'atyo naye yayanirizibwa mu bitiibwa eby'ekitalo. Oluvannyuma lwa Katikkiro okutuuka waayita kaseera mpawe kaaga n'omutanda naye n'atuuka. Naye ekitalinga kya bulijjo ku mulundi guno omutanda teyakongojjeddwa. Olwavudde mu mmotoka butereevu n'ayolekera wabadde ng'oma zimujaguzo era bw'atyo n'aziramusa. Teyakomye ku ezo wabula n'engoma Obuganda bumu nayo teegibuusiza maaso. Olwavudde awo ne yeetoolola weema zonna asobole okulamusa ku bantu be kubanga baabadde bamulindiridde obwedda. Oluvannyuma lw'okwetoolola weema zonna omutanda yayolekedde owali Namulondo era bw'atyo n'atuula n'akkalira. Omukolo guno gwasabiddwa essaala ey'omugundu eyaviiriddeko ne baffe okumwenya. Neebaza Katonda kawamigero olw'okutukuumira maasomoogi kati emyaka 22 ng'ali ku Namulondo alamula Obuganda. Omukama akuwadde obulamu obulungi era n'akukozesa ebinene mu bwakabaka bwa Buganda agulumizibwe. Weewaawo abasajja ba Kabaka n'abazaana ba bene mbatambuzza nnyo ne mbagamba kansoke mbawummuzeemu tukole ku nsimbi nammwe munyeko ku lwendo lw'amazzi n'oluvannyuma ate tukomewo naye mbagamba nti pulogulamu ekitiibwa kya Buganda gy'okyalaba era temusegulira Bukedde TV.